omuvubuka alimu kulaje ne Jovian Kibira emyaka mwenanga mutuse walukuba ejinja ono abadde mukozi mu kampuni ya Sunbelt yakola amasuuka ejinja wabula ng'abiri mulimu omazizi okuddira kwa kabenje ku mulimu ng'agamba nti omu ku bakama b'omukyaina yamubba ekyuma ku mutwe bwe yali agezao okumulaga ekyokukola olwali okutamirira bwe nti nambinule bokisi China yasindika akagaali ako ng'akakuta ataddeko n'okugulu akozesa fosi nene n'akantomeza payipu nenkuba mukuba wakati wano mulaba wazimbye. Kibira agamba nti yafuna akabenje kano bakabe bamu 15 agende ejjenja ebiwabula ng'ensimbi ntono ddala bwe yaddayo mu kampuni okutegeeza bakama babe ng'ensimbi bwe zitamazibwa omwongere mutwale sidde omutegeeza nga bisaliddwa ku musala era agobeddwa ne ku mulimu. Ne mbagamba basalidde emitwale 3 naye omusayi guli kujja mungi ne bangamba tugenda kwongera singa emitwale 3 twakwadde 15 kati tuli kuwa 3. Bwe yaddayo mu kampuni bamubuuza ensonga kwe kuzitwala ku poliisi jjinja nga 25 omwezi ogw'ekkumi. Omusawo wa poliisi yamwekebejja n'asaba atwalibwe mu sikaani mu ddwaliro ejjinja wabula abakyaina ne bagaana bonna bamutwala mu ddwaliro era n'akaseera hospital mu Kampala n'ebyava mu sikaani babimuggyako ne babikweka. Ne banteekako omusirikale ne driver omukyaina ye n'asaba ogenda okulaba dokita. Omusikati omuvubuka ono waba atandika okunzigyako omusaayi blood profile akebe ambuuza biki ebyaliwo engeri ki obulwadde gye nabufunamu bano baŋŋamba nti no tobaako kintu kyonna kyokola ki kyoyogera. Kibira agamba nti bwe yaddeyo ku poliisi ng'abasirikale bamubuzaabuza n'okumuggyako oluva ensonga ze yazitwala mu ofiisi y'abakozi jjinja naye tuyafuneyo kuyambibwa tusanze omuvubuka ono yagobwa mu nnyumba era ng'abeera ne muganda we ne mukyalo we n'abaana basi naye nga bali mu mbeera mbi ono obulwadde bweyongedde ng'omutwe gutandise okuvunda nga takyayinza kubeera mu musana nga n'amaaso atandise okufuna ekizibu. Mukyala wa Kibira Nankoma Christine ennaku gy'alimu bw'ajimye akaba n'amaziga kubanga embeera ya basi nnungi. Tutoseko mu kampuni y'abakyaina ne bagaana okwogera ku nsonga zino wabula ngu bifaananyi bye tukutta omu ku bagikulira amanyiddwa nga Denis ategeeza nti ogwabi gwagwa bwe batwala Kibira mu ddwaliro e Nakasero. We have not yet received any information from the hospital saying that there is more of a problem than there was. So we did our due diligence. We took him to hospital. What else would you expect us to do? Tugeze ku polisi jjinja okugoberera fayiro ya Kibira nga polisi yagivaako wadde ng'ayogerera polisi jjinja era Nadawula ategeezezza ng'abe bagikolako era balinza okuwabulwa okwomuwa obwa gavumenti. Naye era twamuwa n'amagezi agendeko ne muleba ofiisi ayambibwe nga ku ssaawa eno fayiro ebulako kutwala wa state attorney. Ye buvudde kubeera kyaddeko mu kampuni n'akulira ebyabakozi mu disitulikiti jjinja Andrew Walusimbi yategeeza nga Sunbelt bwe bagifunyeko alipoota ez'enjawulo naddala ezeekuusa kutulugunya abakozi. Mu kampuni muno tebalwala, bw'olwala n'osigala eka tosigaza mulimu era abakozi bangi wano balwadde ne bakakibukula. We are not happy. Tutulugunyizibwa bano basupervisor bano abali muno bwe baagala okuyingizaawo abantu baabwe bagoba bugobi. Ivan Lubega yakusakidde Green Club Kedi TV.